Mbabuuza teeka kiri bayisinzideko okuŋŋaana okulaba basibe ne bagamba ye order gye balina order from above. Ekyo nno kiddiridde ennaku nnyingi nga batuukirira famire zaabwe n'okututegeeza nti abasibe mu kkomera bagezaako batuukirira obakkirizisa emisango gye batazza okubagamba bagenda batumulula naye balina okukkiriza emisango egyo. Twaba wa magezi baleme kukkiriza misango gyonna kuba tebazza musango, tebalina musango n'ogumu gwe bazza. Naye era ekyo njaga kyongera otulaga nti ebitongole byaffe byonna byonna byawambibwa byonna bikozesebwa kuzannya byabufuzi. Ekitabo kino eky'amateeka ekitutwala bamemba ba paramenti abakulira byabufuzi tebali mu bibinja byabo abakkirizibwa kuba nti bakyala nga tebasoose kufuna lukusa okuva eri akulire ekitongole eky'amakomera. Naye ekiseera kikyaliwo kona lebo Kyagulanyi n'abantu be bawandikire akulire ekitongole eky'amakomera, ekyo bwe kiba nga tekikoleddwa tekijja kwewuunya abalabi oba ne hoda lebo Kyagulanyi ne gurupu ye bennyini nti teri agenda bakkiriza kuyingira ekkomera lyonna mu Uganda kubanga ekkomera sikatale.